muzukuru? Wanji jajja. Bajajja basanze okula bembuga. Kale jajja. Eh. Ye jajja. Muzukuru. Wanji jajja. Kiche kikuleso lwa lero. Jajja kindese embuga. Mm. Jajja nyina obuzibu. Jajja obuzibu bwenafunye. Mwala wange yagenze ku kibuga. Mm. Jajja nafuna yo musajja. Kati jajja musajja kuyafunye. Jajja musajja wa sente musajja ainawo naye jajja saagala omwana oyo abeereyo jajja njagala adde wano abeere wano mu kyalo nga bwe tubadde naye jajja saagala abeere ku kibuga na musajja oyo jajja wangi jajja oyo ddala mwana wo jajja mwana wange omuzzukulu wangi jajja amanya ge yani jajja muwala wange Nantongo njagala akomewo wano jajja yafunye omusajja agenda kufuna eddembe abeere ku kibuga jajja n'eddembe lyesaagalira ddala mu bulamu bwange jajja omuzzukulu jajja omuwala gwa muzaala jajja muwala wange naye jajja saagala abeere ku kibuga na mirembe jajja njagala jajja oyo omwana akomewo wano mu kyalo tubeere wano nga bwe tubadde ku nkumbi tulime jajja saagala abeere mu kibuga kweyagala jajja kuliisa mafooko kuliisa bijiiko jajja ebyo sibyagalira ddala jajja mwagala kudda wano alime saagala sanyulie mu bulamu bwe jajja jajja njagala omwana oyo asiraane jajja abeere nga tanyumirwa bulamu mu nsi muno mwonna mpaka jajja nze kye njagala muzzukulu wange jajja oyagala bajajja bakuyambe muki jajja njagala bamusiraanye jajja njagala jajja asiraane njagala dde wano mu kyalo saagala abeere mu nasanyu yadde n'akamuwadde okweyagala mu bulamu bw'ensi eno bwonna jajja oyagala bajajja bamujajali ye jajja bamukulete ye jajja omuzzukulu wange jajja oso gambye yani nange Nantongo Nantongo bajajja so bagenda kuzikolako bulungi ye jajja era bagenda kumulondola ekizibu ky'omuzzukulu ye jajja muzzukulu wange jajja teka wano ebigali bya bajajja Muzuku. Bajaje soka zibagira kuzikola ku. Yoke nafuna amazimu. Bagira kula ku nsonga zo kulungi. Bakatuna bakwereke. Weza nyo jajja. Peninga nsanzo kulaba. Nango kusanga munangi bigenda bitya? Bwe bityo. Ogamba utya? Jendi neyagala. Era toyinza buteyagala. Ndabikidde bulungi. Bwe ntyo ninga bwe ndi neema. Watuuka. Ewa. Eje wali olaga watuuka. Omusajja kati gwe wafuna. Yakuwa sori mbufumbo. N'ennyumba ino yakuteeka mya bei. Neka tibucha ya garaji manzi. Penny. Hmm? Onesi imisa. Garaji ned. Echiloto chomu chala yena. Bufumbo. Omsaja wa kuwasa. Na kuteka maka. Ato bucha ya garaji. Na hii mchala. Obiyoge dembi udide. Onesi imisa. Na angigula bawani. Nesimisa mwabata balina abami. Omuntu ayinza okubeera ngali mufumba tena yesimisa atali mufumba. Sha. Fe twegomba mwatena mwembu mwegomba fe. Sibyangu byakunyonyola n'obitegeera. Nenze nange negomba mwabatalina basajja. Kati ate gwe obeera otya mufumbo ne wesimisa atali mufumba. Okimanyi ninga atalina musajja. Ninga atalina musajja. Kyenjogedde. Soko nindeko. Mumbeira aji. Penny.
omanyo kera otegekera omwami wo nofumba emmere eje adde alye nakulaga nti tayagala kulya kati aba yaliddewa omusajja nayomba alinga bakazi kati olumba nnyina omusajja obamba sirina ewakati waba miremba nti buli sambe na mukuyomba kunyiiga soko nindeko naye nga gwe oba otuula awo n'olaba gw'olaba obuzibu buva ku kikubanga ebintu ebimu tebimala gava mu bbanga walina okuba nga waliwo ensonga lwaki kiri bwe kityo naye bankugambe ki ate munnange bw'atyo si bwe yali naye bannange omusajja akambuwala tayagala mikwano gyange gikyali natuuka eseera ne ngamba oba yafuna omukyala omulala nenzira awo ne nsiriikirira ne ngamba oba lwakuba mwana ky'ogamba ebbanga lye mbaze mu bufumbo tozaalanga mwana tetulina mwana kirabika obusungu gye buva kakilwaki temulina mwana oli mugumba oba omwami ye yatomerwa endiga pen mba nkugambe ki ffe boolaba wano twakwata ekkubo ne tugenda mu ddwaliro ne batukebera aba ffenna nga tuli okke kati nange ne neebuuza kati ate omwana lwaki aba tajja bwe mba muli okke oba toli fatayo bulungi baakuwaayo ku ddagala esobola okuyamba okubustinga fatirity n'obeera ng'osobola okufuna olubuto mangu kubanga oluusi omukyala ayinza okuba ng'asobola okuzaala ng'era buli kimu balaba oli okke naye ng'ate fatirity like rating eri wansi ng'olubuto olwawo ddukwasa balina eddagala eyo lye batera okubawa ne lyongeza ku fatirity eyo nga osobola okufuna olubuto mangu tebakuwaayo ku ddagala peni buli kimu era toyinza genda mu ddwaliro ne babakebera nova nga tebalina kye babawadde buli kimu baakituwa ne munnanga olubuto lwagaana kati kirabika bwe bukambu obwo naye ate ekyo ekintu kitegereka omwana waba babuze mwembi kubanga tekiri ku gwe weka nti abuze gwe weka mwembi ababuze naye ate omuntu n'atabukira gwe weka n'anyigira gwe nze simanyi lwaki obukambwe abunteekako n'atabuteeka ku nze nzekka ne mukwano gwange waba akyadde naye ayagala era abo mulage ntambulira mu kuswala naye nantongo osabako era bwe ntyo ng'era naawe bw'omanyi ebintu ebya katonda tebiriiko bwe ntyo katonda woba olina ky'omwagalako olina omwesigamira ddala kati nno kankubuulire bw'oba ng'ozaala nga n'omwami azaala ye ssaawa nno kati onoonye eddagala tewali kigenda kujjanjaba kuba abasawo bonna ali waggulu waabo ye katonda tandika okusaba lwana olutalo lwo ng'olulwanira mu ssaala Robert. Wange. Ono mukwano gwange. Sansa okulanya. Kale sebo. Nyali mwana wange. Nanto. Wange. Jangu wali. Kanzije. Kanzije. Nantongo. Wanji. Oya kola ki mu nyumba? Mugenyi wangaze kundaba.
mugenyi waze kulabako. Kwegaagwe mikwano gyo giriwo okubeera nga gikyala kyazi buli kadde. Obadde okifunyeemu obuzibu? Nagambye nina safari. Nakulekedde engoye zange, wazirongoseza? Hehe, oli mukwano gwanga zikundabako. Engoye ezo zongamba ngenda zirongosa, ngenda kuzooza nzaanike mmale nzigolole era zinaaba tezinnakala. Saa mmeka zino? Musanvu. Omusana guguno oguggwayo ongambe engoye ogenda zooza, ogenda zooza saa mmeka? Ngenda bikolako, sikugambye. Nange kenyini nazukusereti, nange ndi muntu nkowa. Nzikirizo ogenda bikolako, nezino zisaa mmeka gugogola? Musanvu. Era omusana gukyayaka, ngenda kwoza buli kimu nkikole. Wamaze ofumba emmere? Emmere enaatera n'okujja. Enaatera okujja oba eyite? Enaatera. Enaatera. Kale njala ennuma njagala kulya tugenda ogimpe. Enaatera. Tunuulidde ennyumba bwe nagirese bw'efaanana. Oli mu kunyumya, oli mu lugambo, ki ky'oliko? Oluyise lugambo. Nantongo, mu butuufu singa ntambudde nenzize ne bakama bange essaawa eno, kuba ebbanga lyonna tubaddewo nga tutoba n'embeera, nga sirina kye nkola, ndi mu kubonaabona, nafunye akalune gaakamye ne nkakwasaganye, ozze mu kunyumya n'abantu bo. Singa nzize n'abessaawa eno nga nzize kulya na kupiikinga ngoye zaigenda, ki ky'obadde ozaako? Era byonna mbadde ngenda bikola nga bwe birina okubeera era nkukwase mugugugo otambule ogende. Muli anti byonna mbadde ngenda kubikola nga bwe birina okubeera. Tunula ennyumba nga bw'efaanana, bwe nagirese bw'enkisanze, ogirongoosezza oba nedda? Ennyumba mbadde ngenda kugirongoosa naye nsoose kunyumya na mukwano gwange kubazze. Sisobola muleka awo nti ngenda kukola mirimu mu nnyumba. Wano wajja kufumbirwa oyo mukwano gwo? Oba bagamba bakazi abafumbo bwe batyo bakola. Saagala onzigyeko. Mukazi gwe neegendereza, saagala onzigyeko. Nange nkuwa. Okuwa biki? Kyogamba nze ndi kiti. Naye abakazi mwagala ki? Era mwaba ki? Kati ate awo mba nkoze ki? Mpozi ky'oba ogamba oteekeko omukozi anaakeera ng'akola ebyoyagala. Nantongo, saagala kunkyankalanya. Robert, kati ki ekikuleekaanya? Lwaki tokola bintu nga bw'olina bikola? Nno naawe olabika onooba musajja wa kuyombayomba nga bakazi. Bwe nali nkuwasa wandingambye nendeteako n'omukozi ne tetwabyogerako mu gye wange wano. Kati okitegedde omukozi ojja mmuleeta, nange nsobole okwebaka. Mukazi gwe, ebbanga lino lyonna tuli mu kulwana, siina mulimu, siina kyakkola, wabula nafunye chance. Naye nkugamba longoosa ebintu byange, ngenda kukwasaganya bagenda kumpa mulimu. Olwedde bampadde musinga nzize nab'essaawa eno waka, nga mpiikinga ngoye ze nakulekedde na bintu byange genda kukola. Obadde ogenda kukola otya? Ate mwetu si bw'otyo bwewali. Buli kimu kikuyombya. Nkugambye engoye ngenda zooza, nzigolole, nzipaakinge. Emmere enaatera okujja. Nti ate ennyumba. Kakati ate kati lwaki tuleetera ddala omukozi anaakeera nga n'abikola nange ne nsobola okwebaka? Essaawa eno nga bo bali awo balinzeze. Kati ye lwaki omboggole? Muwage ekiramu n'omutwe okuza mutwe mukalu, mukazi gwe saga kummanyiira. Nze tomboggole. Nantongo, saga kundeeta ku kajanja. Ate neegendeeza mukadde kano, neegendeeza Nantongo. Oyo mukazi mukulu okeera mu lugambo, oli mukwasa, yasalina kino, lasalina kiri, mu kifo ky'okukola emirimu gy'akuleeta wano. Tombogolera. Wano wajja kulegesa? Saagala kuddamu kugamba kintu n'ensanga nga tokikoze. Neegendeeza nze ndi muzibu, ate nze nina ebizibu byange. Saagala kuddamu kugamba kintu n'ensanga nga tokikoze. Neegendeeza nze ndi muzibu. Nantongo, neegendereza. Weshegedde? Iyo wachi nemenya, mkwano kwa nakulemesezo kukole mimi wakawa. Kali kangeni ndabe. He? Gwe bati ogenda kola chinze mkwano kwa angemuleke. Nyabo. Yes. Nantongo mkwano go? Yes, sebo mkwano go. Chitute kubanga chinga Nantongo mkwano go? Ha, tuludde nze ne Nantongo kuva dda ku kyalo nga twemanyi, twasoma ffenna,
tukuze fena kugamba tulide nga tuli ba mikwano eh kogwe ntikomnonye ntero mucyalira wanuzija wonyo oh uri mchera mfumbo Robert umugenyi racho mbuze byibibuzo byonna Golabye bimukalubiriza okudamu. Pamangwini, okina mwuguze. Peni. Mebda Celestina mbuze. Golabye tabiddamu. Pamanya bonzira, oli mufumbo obatole. Peni, amatobe muddamu ebyo. Tufaya, kamunde. Siri mufumbo se. Ati Boba toli mufumbo. Cheki nokugatta gwe ku mukyalo omufumbo ekibaleetera okubanga munyumya nnyo notuka n'okungamba nti lubeerera gotera okujja ne munyumya mbozi kyeyi bagatta omanyi bagamba nti naga mukwano gwo kuwulira empisa ze oba neeyisa ye kati kye mbadde ngezaako okutegeeza nti gwe ng'omukyala atali mufumbo magezi ki oba mbozi kijobera onyumya n'omukyala omufumbo eyinza omugattako ku bikwatagana mu bufumbo Bati biki by'obuuza omugenyi wange leka mubuuze wamanya bw'omugenyi okiina mubuuze sina kubuuza Ati nantongo gwe tuleke mbozi yafegene maaso. Okusinziira ku mbeera eriwo. Nebigenda maaso. Nali agadde nnyo. Nga bw'oyogedde nti omukyala ono, mukyala wange omulungi, mwasoma naye era mwakula naye. Nkakasa ebbanga eryo ddene nnyo lye mwamala ng'oline mukazi wange. Sandi agadde ate akabanga nange ke mufuniddemu ojje ogatte omuzannyo gwa muzumwazanyi yange eri ogulete mu nsi y'abafumbo mwetuka nkubuulira omugenyi waffe omulungi ensi y'abafumbo njawufu nnyo ku nsi yammwe gye mwasomeramu kikyengezaako kugamba nti nsaba obudde obudde wano obukendeze sinakindi sikyayagala ogirewo ddala nsaba ono mukwano gwange afuneyo bafumbo banne bwe basobola okunyumya we baneewabulwa omusajja bamukwata batya embeera z'abafumbo beeyisa batya naye kati gwe bambi emboozi gy'omuwa yakusomera otegasa teyina makulu teyina kyegatta ku bufumbo bwaffe kye nkusaba kimu wandinyambye n'otuviira mu bufumbo bwaffe ne twogera emboozi z'abafumbo naye Robert omugenyi wange omugoba lwaki onswaza Ekirungi sigobye gwe. Nze nawe tuli bafumbo ngobye watali mufumbo. Nyabo, otulabyeko. Wama peni togenda. Nanto, tofaye. Nedda nawe. Tofaye reka ngende. Tofaye. Nzulawo obwedda byegamba. Tofaye ka ngende.